sukari ka oil. Wafula, nenda kukubira kiboko okweyolediyo. Bali mukuba count down oli awo siruwa. Bantu ba dot.com ku documentinga it's most beautiful time of year. Nayo ja kuda kusaidiza ili mfune kitangala wano nga obutu nalo kagatte kagire kiriya a Thank you.
kigyeko nade ngamba akakasamya kati kinakuba mu bbanga wafula nakugobya oteeka okwo bigundi byamu ebya sports naye towulira ngenda kanani kanaba kanakwata bulungi alaba laani wano wenyini kwako kabulamu wano wabulamu ne wano wano wabulamu ngamba wano kumabbali wano eno gundi eno waggulu tesiba esiba wansi kyokka ojamanye emisima ebateeka mu buteesi niba negeri enjola mato wakati awo I have a